Bali bagamba muliro oyinza okugenda mu kyoto ekyasikidde n'okisesamu. Basesa gwaka balandiza kibaze ekiryo. Bwe kimala nga bakirandiza kyongere okubala. Gwe ne banno mwekozemu mulimu kimyaka abiri mugumu. Ensonga za Buganda semasonga ettaano zikuba budinda. Ozikolerera okuzza eky'okuzituukako. Ebibuuzo ebyo nabitegese ebibabuuze. Njagala buli omu ku mwaddeyo eka atandike okubirowoozaako ng'abisaako n'ekyokuddamu. Buganda lw'ejja okudda ku ntikko, kubanga Buganda okudda ku ntikko kitandikira ku gwe omuntu ssekinnoomu. Maze emirundi mingi nga mbagamba nti emyaka egy'obuvubuka gye gisinga okuba egy'enkizo mu bulamu bwa buli muntu. Emyaka egy'ekivubuka obulamu bulina emigi gyena, waliwo amabujje ago bagakwata ku mukono. N'olwekyo kiba kijja kulyaza amaanyi ennyo okuva waggulu wano ng'obuyobozi bw'abavubuka mu Buganda ng'abavubuka bakitusaba naffe obutugatta ettoffaali n'eddoboozi lyaffe ku baka ba paalamenti abavuddeyo okuvumirira enteekateeka eryo ey'ekiwamba bantu era n'okusaba gavumenti ete abaana baffe abo naddala ba Buganda n'ebitundu ebirala aba balina emisango batwalibwe mu kkooti nga bwekitiibwa bw'otukubiriza babavunaane n'ekyo kibe mu ddiiro. Naye ebbanga ligenda mu maaso abantu balina famire zaabwe naye zibonaabona ninga ate tebafunye. Waliwo kaweefuba omugenderere ali ku ttaka lya Ssaabasajja mu masaza ag'enjawulo nga ekyennyamiza erimu libamu n'abaami okulaba nti ettaka lya Ssaabasajja likumbanyizibwa mu ngeri emu oba endala. Ensonga z'ettaka zisusse obungi. Abavubuka bakubirizibwa okukola naye tebalina nawe bakolera. Tebalina byapa kuwaayo misingo okufuna akasente oluusi okubaako kye bakola nti nabo bano b'olaba wano abakulembeze babaako bye bakola okulaba nti batumbula omutindo gw'abavubuka naddala ogw'ebyenfuna, emizannyo era kyovaola Bulemeezi ndoza yawangula banaabe butambala tebajja tunyigira naye tubadde tukolera wamu.